Yes, njagala okubanga nkubuuza ko yonna gy'osinziira okubanga otuuliza onnaku olwaleero ogamba otya. Emirimu gy'okola gigenda gitya? Mwezi mupya, tuli mu mwaka 2023. Pulani zo zitandise okutambula oba nedda. Onnaku olwaleero tugenda kuba twogera ku nsonga ez'enjawulo kubanga weekend ebadde mu bingi, ebadde mu kumawulire ag'ennaku. Asiya, kitalo nnyo, kitalo ddala. Amawulire amalala omuli aga Lwasa, omuli ebya Precious Remy nevi ndeva. Nevi la vinji nyevi kutomba biro. Na ye nyongero okusindi kubako. Bukubagiza eri mikwano ja Asiya. Na baba mvunanzi wako mwena. Chitalo nyo. Chitalo dala. Ona kuruwa lero. Ngatatuna agenda luyero. Njagalo kujukiza gweno musajja. Alinamu embelezo kubanti. Owuli la confidence yeri wansi na dalamu nsongeze chisenge. Kubango tia. Tio inzo tandi kengendo zo utasole kumalako na zo. Otano kuwata kumuno kubanga. Murio tia ntio inzo kwa wakatandika. Webu. Akagwa ne kagwamu. Njagalo kutegeza ntio nakura leo sovolo kuweleza ka message ku WhatsApp. Sovolo kuwa sovolo kuweleza ka SMS kunambe yo. Nova ngofuna akantu kanuka sovolo kuyamba. Okuongera muko kudachika. Musongeze yo. Na uo mchala alino musajja nga ddala. Buli lwatandika olugendo nawe muli wenyamira n'ogamba omusajja ono ansobedde muyambe. Omugambe nti waliwo ekisobola omuyamba ogenda maso ona kulwalero jogera nanga asose. Hello mukuru wanji tata nze matali sisolido y'abakyala wano mu ndeba omuwagizi wa Manchester United enkuri egenda okutwala ekikopo. Egeda tuwa lechikopo ngeri wa ansi point simeka. Chibie bigambo olinabi inji musajja gwe. Neensa voka kane. Tujja kutuwa lakari echa karabao. Era uobo yogede. Kona ye wali mulibu vibaba kuba. Seba unkubye kuogera kunsonga ziruma banna Uganda. Sivu songo obo butono tono obo. Gali. Obucha kule mede mubuongo. Gena maso. Saba abazadde mukimanye. Waliwo olugero olugamba yesebo guluma yaguzza enzukutera makundi. Yes, omuwala kafutani oba kafitiria yakuba Nicole huyo agenda mu nkomyo nawulidde mbu myaka esatu. Muzadde we bw'abate yamulabirira era nga teyamubuulirira bulungi. Yesebo, lowooza ategedde ensi eno weetuuse. Bw'otayamba mwana w'okukula ng'alina empisa ojja kukaaba nnyo bwana aba akuze n'atandika okuzza emisango. Ekyo kituufu. Kafutiria byebyo byamutuuseeko. Olemedde ku linnya kafutiria. Seba abantu abalala internet bagikozesa bulungi. Naye era waliyo abo abagikozesa okulaba nga banoonya mikawaana. Kyewuunyisa nti oyo omuwala ne banne. Yes, sir. Basalawo okugikozesa kukola mitawaana na kuzza misango kati wuuyo agenze mu kkomera. They don't want peace. Ato buzibu oba ekintu abantu kye balina okujjukira. Yesebo. Ntoyinza okubeera yona abakuwaga. Abakusuuta. Abawujja obunyama. Abaagala okukola ensobi. Naye ate bw'okwatibwako. Bonga badduka. Katono omuwala kafutiria. Abo be yakola nabo emisango. Balazeewa. Tebalabikako. Balabika nabo bajja bafeffetta babafune gye bali yonna. Ajja bafuna. Ndowooza abawala abalala abato bandiigidde ku muwala ono. Byakuyiga binene. Kituufu. Mukulu ate kibi nnyo ekyokuba nti omusajja omukulu nga Lwasa eyandibadde ekyokulabirako mu society. Yes. Afuuse ekyeneena. Buli mukazi bw'atandika okukudduka omanya waliwo ekikyamu. Ndaba ate bw'ategendereza. Yes, ajja kutandika okukaka abakazi omukwano. atuuse okufuuka muli kiriisa maanyi. Agalina ago. Agakola ekyo. Mazima muzadde wa Lwasa bw'aba gy'ali. Alabika gy'ayita eyo awulira ng'aswala. Okulaba mutabani we ng'afuuse ekisekererwa mu myaka emikulu bwe gityo. Mazima. Kya nnaku nnyo. Kibi. Naye munange ensi bw'etyo. Okufa kwa Asiya. Kwayongedde okulaga nti ensi eno tugibeeramu kaseera buseera tuli batambuze tuyitamu mpite. Mazima. Kale omwoyo gw'omugenzi nga
katonda agumuze mirembe. Ebyo bye byange. All right. Tweyanza nyo solido ya bachala. Tulabila womu lindeba na dala okumba wa wo ha wo. Hey, mugamba mutya. Ali kusimu. Omulala. Hello. Wanji. Zetata Pogba wano kuchizinge ebusi. Yes, agamba tata Pogba. Nsaba kunamba ya president wa Uganda. Wanji. Omwaga. Njagala kumulabula kubye namuloseko. Kubye namuloseko. Walo sevichevyo. Biachama. Atenga biantisa. Biantisa. Tubuli deyu. Namuloseke chiroto. Echentisa. Ate buli chendota kumuntu. Chitu ukirila. Walai chitu ukirida. Biogera bakungu babimutu seko. Namulosala ba olamovi. Atenge tisa. Nga atide nyo nyo nyo. Olu nechitege... Nga kuruji wali wako nkona. Na yenga tamu uri za. Olu ochitege za chechiroto. Te wali chamani. Kale, webale tuku virako. Nawe nkubuli libye nakuloseko. Neda. Abebu si, tubabu zako. Yona jemuri. Halo. Halo. Presenter. Wanji nya. Mama Joan omulimi wa matoke ne bijanja alwa ne zirobwe. Ku famu ya majanja. Agamba atya zirobwe ali atya. Abe zirobwe bali batya. Zirobwe tuli bulungi nnyo. Right. Omwaka tugutwaliriza. Sebonga sinagenda wala. Yenyabu. Kiriza njagaliza abantu omwezi ogwo kubiri omulungi. Feb. Abantu bafa abali Qatar, okay. Abali South Africa, mu UAE. UAE. Dubai, ne Abu Dhabi. Ezizo na UAE. Abali Sweden. Saudi Arabia. All right. Rwanda, ne Bahrain. Bahrain, Bahla. Wanji? Ne Bahrain, Bahuri. Bahrain. Banange mukama abawobu wanguzi omwezi guno mpya. Amin, ataba UK ne USA. Abo nabo mbagaliza omwezi omupya omulungi. We wow. Nabe Uganda. Okay. Abali mu byale ebyenjawulo n'ebivuga. All right. Bakuulidde. Banange kitalo nnye kya Asiya. Omukazi atali na musango. Atali na buzibu bonna eri muntu nomu nagenda bwacho mu ngeri eya kwekere kavale wanji kwek mu ngeri eya mangu mangu kwekere kavale kwekere kavale nga tuchogera omuntu omwagaliza okusuka obulungi amangu hey. Sorry mbadde ntegeza kwekilon kwek wabula oluzungu luveko banang kwe gamba kufadingo uruzungo ulina kwa license musajja gwe. Oko siku baitoku okumalaga bambira abantu. Nsaba gavumenti eveyo kunsonga za Lwasa. Yetia. Akeberebwe omutwe balabo batalina internal organ. Wanji? Yes. Obo omutwe mulamu. Tuinzo kubera wano. Ngalina internal organ kubongo. Nga yalwala debirwa de. Nga secular music. Secular music. Mazima dala tulu awo nyo. Okulabo omugagga adirye. Neenda bila dala nga Lwasa. Ya force leftover. Government esane mukoleko dry weather. Bamukaze. Bamuteke mu national theater. Jebateke eryedda. Museum, chile kajogamba. Sin National Theater. Museum. Bamuteke mu museum. Yes. Abana bamusomenga ko. Ntoyo. Kwe mula baya kala. Bwato. Yelwasa. Omugage ya soko kudiba. Olwa to speak. So Marisia. Abe zirowe tuwabu zako. Mugamba mutia. Aluku simu omulala yogerako na fensongo zira byocha mwekeno. Hello. Shebo weba de kuweleja. Kali sebo. Njikidija nkumunze ko mu Luswahili. Okay. Habari za leo. Muzuri.
Jina langu ni Myansi, omutunzi w'eddagala ly'ekifuba n'essenyiga, wanensere mu kitoolo. Okay. Jina lako ni nani? Presenter. Jina langu ni presenter wa radio. Hey. Ndi mukwegezaamu engeri gye ngenda okukwana mu namwandu wa Lwasa. Owayo, onkalirira oluswayiri. Ono omupya. Oyo eyamulangidde nti akantu ke katono. Kalamu yake ni ndogo sana. Kalamu. Oyo munnakenya wennamukwatirako ng'oluswayiri nina pipa namba. Nduwulira olufungizza. Era nsaba ompe ku nnamba y'omuwala oyo eyagobezza Lwasa akati k'ekibiriiti. Ennamba yo sigirina, sinze ntereka ennamba zaabwe. Kale mpa ku ya RAP na mwandu wa Bindeeba. N'ebindeeba akyali mulamu. Lwaki ogamba namwandu? Wacha maneno, presenter. Kale namba zirye tulabe bw'onokkusa. Siri walira muli.